Intandikwa tugende basajja Ssegawa film tugitandise mulabalamba Sozi Richard ekyatandika butandisi ate nga ne lumbi ye Kenneth ku screen kwali nnyo nakimera Joweria tugenda batumusinkana mpati y'okubigitandise Lubega Anthony naye akomyewo Masiko Bashir ekyali ntandikwa Nanfuka Florence Nanfuka My Precious tugitandise kyekitundu ekyokubiri Joba tosubwa kakajjukira tugenda okomekereza part 1 family ya mwana mulenzi ono Kenny yali emaze okubanga etuula waliwo eggudo eryali liguddo taata matu Lumbuye Kenneth ne Nayemba Sylvia Kasim Designer Lubega Anthony Mubiru ne Anthony Kiza Amosi Nantambi Bashira Kenawulidde ekyali ntandikwa tugayiga nabiki kati muzee yamugambirawo sibanga ebigambo byempulidde kyekintu kyogezaako kukola ekyo kiri kafuuwe wano we tuba twakuyise mu kyalo kuwasa olina okulekani owasa njagala olabe taata ye mwetegefu genda maaso n'emikolo gy'okwanjula kati maama yagala kumenya omwana ono yajjewo ekirowoozo ekyo otandika ddi okulekani ozira omukazi gwe tukufunidde ate nga ffe bakaddebo semwagala otandika ddi obutamwagala okijjawa ekyobutayagala muntu gwe tukuwadde kati yamugamba nti okimenye ogenda kunvumaganya eri kitaawo kubanga omwana ow'emputu yavumaganya bakaddeme gyoko omukolo omutwe omunene bagamba nnyina teyamutuuza nze simwagala maama nabagambye taata neyanziza mwebale kunfunira mukazi naye nze lobbi namubalekedde mba mwagala mumuwase akigambye taata ninfudde omwana yagala kunvuma bwenzi obwo bukaba olabye mukazi gwe nabagaba abayonsa mata ga mbuzi n'owakana laba muganda wo oli bwatunula omwana kyasazeewo yagamba tagenda kuleka nti awasa omukazi gwe bamwagaliza era lobbi natamwagala yawulira alina owuwe jukira okujjako wano ku kyalo omulundi ogwasooka ng'agamba talina muntu gw'ayagalawo naye naye taata abaana leka kunvuma ate kati omwana oba ogamba musimanya atabuse mbu obusiru bw'alina bwange kyogamba nze musiru nzeke waka wano ate abakazi bavuma indirect ayinza okuvuma mukoona n'oti leero naawe ebintu obindekedde omutwe ogw'omwana we gufaanana ogwange oli okunnangira emputu ye nkugambye genda bulaya komawa oyo mwana ateekeddwa okuwasa lobbina laba muganda wa Kenesi taata yasalawo Kenesi ateekeddwa okuwasa lobbina ekijja kijje ebintu nga byongedde kuba ate nga si birungi efirimu yaffe egenda maaso ebintu byongedde kuba nga si birungi nno twagala kumanya luddawa gye biggwera ono ali eno yesenga agenda okulengera lobbi naali eri ennaku zino amatama alera malere mwana wange lobbina kati ate amatama okutega kyamatama lobbina kiki ate abawala b'omukyalo batunula nga abasiibwamu omulaba ensenga bamnimba bamwanimba ate nga tukulimba ki nze nkugambye ogenda mu bufumbo ate nabawala mwegenderezanga nnyo senga wakubulira ogende mu bufumbo y'omwami waali ono mukoddomi wange tugenda mu maaso kati senga amugumya omulenzi bamuleetanga bamuleetedde ggwe era omulenzi twamutumya mu kibuga naffe twagala ekika ekyaffe kiveemu ekiwuubaalo omanyi waliwo olujjanga lwatomera ekiwuubaalo olaba onaatunulanga ekiwuubaalo lobbina tebabawasanga mu bakibuga
kati ali awo ekiwubalo kimutanensenga oba mulimba omulenzi nga tayagala omulenzi muntu akuva e Kampala gy'asoba omukyalo ekyo saagala okitwale ng'aso senga n'amugumya tukola bujja ng'amugamba ni kati olabika oli awo obujja bwe bukuluma abasajja bangi ku bakazi ekyo olina okimanya teri musajja w'omu senga n'amubuulirirawo bananga ono senga mwagaddeko kano kapaati sikiya lenzi muto naye yeetya kani ng'amugamba oli omulenzi akyali mwana muto akyalaba naye bw'abanga akubalanga mukazi we kyekikulu ne bw'aba ayinayo empeekera 8 nga gwe afuume waka ekyo guma Robina njagala okkakkane saagala weeraliikirire Robina njagala ofe mu kunakuwala efirimu egenda maaso osituke tugenda senga ng'amugumya kaseka funamu akasimayiro kamuna okuva lwe yafiira kitaabwe kimu tetaddanga mukuseka kati ali wano sekalaba Robina enseko aye no n'ebyenseko bino byakutendeka nnyo abawala ayinza okutuuka okumwenyeza omwami n'adduka mu nju ng'ali nga tayiga ebwami egenda maaso kati nga tamutuuza ensonga eyakuleesezza ewange wano kati nanjagala kukuteekate ng'atandika kumubuulirira munnange jjukira amugamba nti senga ono okumuleeta basinga be bateekateeka abaana wulira engeri gye bateekateeka abaana obeeranga mwegendereza nnyo eri balamu bo obeeranga mwegendereza nnyo eri buli muntu senga ali mu kuteekateeka aba muntu wawaka kuno kabayite okutuuza okubuulirirwa bonobeera mwannyina wa bbaawe ababbalo ekitiibwa ky'owabalo kyewa muganda we ate kyamukisa mulungi wulira emirimu gyonna giritwa buli kimu ekintu taratibu malasana sikyaba kati simanyi oba wabulawo ekibadde kiganye tuddeyo tufune engeri y'okubanga tuwalula omanyi omuntu aba alina okubaako bye bawalula tuuka mu kuwalulwa tokusanganya zala osanga malala mwanange tukiyisanga mukamu kibi nnyo amubuulirire tovumanga nazaala bw'abasinga batula kuba nazaala bwabwe naga asimanyi osanga nazaala asanga amalaalo owulidde yesenga bigambo bino byakukuutira n'agamba ebigambo byegamba bikulu amatu gano gabeerenga owulidde munnange getonswazanga bino owulira ate mbakobeeranga n'essali egenda maaso kazi akyamyeko ebbali bw'aleetanga abaana be tobamugobyanga omusajja si kwenda baba kati bakifuula kwenda omusajja bw'aba asajja laasi owulidde n'asunayo amatooke gasunya omwana abaleeta n'obalabirira olabira musajja tonobanga mbu lwa musajja agenzeeko ebbali maama gwe kyogamba omuntu bwe bafumba emmere emu mpaka mwaka ku mwaka togikoowa kati bamubuulirira bannanga abasajja ogendako ebbali si buba bwenzi aba akwagala nnyo gwe mukazi we kubanga ekyamazima bw'aba akooye aba alina kugobawo waka aleete omulala omupya kati bw'aba ayenzeeko ebbali nadda oguma manya akwagala twakafumbirugana saagala onobeera obbina tosibanga obugugugugu basenga bedda babuuliriranga abaana naye basenga b'ennaku zino balaba bajja ku nguudo tonobanga mwana gwe ng'amugamba nti bw'ova ewammwe n'ekitanda kw'obadde osula bakyokya mpulidde kyali ki tonobanga bw'onobanga toddanga eno bagenda kiteekamu embuzi era n'ekisenge ekyo kigenda kulundirwamu mbuzi wulira wabula ate bano abedda baasibiriranga ntanda kyobala ebikazi byedda kikuba eŋŋumi naye nga kiddaawo kikuba mu ddiiro ne kidda mu kisenge baabibuuliriranga bibanga byamagye bayirawo obufumbe magye chain of command ebirala ebisigadde byonna era kati ng'amugamba ekitateredde ogira nodda manyi omubufumbo babanga efuna service bakusavisinga nze siseguka olinde bwalito ng'amugamba munayinze nkubuulire era olugezigezi lubaawo oluno by'abantu nayinze sinobanga tonobanga kaakano tuddako ewa maama Kenny efirimu yaffe ekyatandika butandisi ky'ekitundu ekyokubiri bakiyita my press kyaladde nadde eri abukuta bubukusi mama kyekiriwo maama akuyambeko ndeka wanvumiza ne kitaawo gwefula ogw'empisa nnyini zijja z'omukyalo nungi balamu wabeera kasasiro
ibako eri mu bimwanyi kati ate enkoko bwetakulizza mu lujja maama kalyeko nazaalira bwerere naye gwe mwana gwe mutambula muva wono ng'akomyewo atigukanga ttena sooka ombuulire ndi maama wammwe maama luba lugambo sandikyogedde atali Robina kali ng'amugamba alina omulala gw'ayagala kweni nga si Robina ogambye ki waliwo omulala kyatandika sooka ombulire muganda wo ddirwe yafuna omuwala nga simanyi maama bino byakyama naawe kati aba yafuna era baafunye nawe n'okukijjayo amagye ulidde gyali eri omuwala bannange ngenda kuyimirira ntya mu maaso ga polisi kati ng'amugamba polisi eno tugenda mugamba tutya nti ate kakati mutabani walina omuwala omulala gwa nga tumugamba nti mutabani wa gundi wabula mwesimba bwantu ogwo mu maaso ga kitammwe kati ng'amugamba kye mwakoze mwanswazizza ensonga ezo kitammwe mugenda zimubuulira nze taata sibimugamba mugende eyo lwaki nze emiggo mugirekera nze nzekka maama afuna egy'omuddiiro n'emmanju kati naye akooye egenda maaso ogenda okuddako eno wannaye laavu enyuma ate laavu ebeeramu outing katonda yakola laavu linnya wamusindika nkuyigiriza okulinnya omuti naye abakazi edda sibalinnyanga miti naye kati buli kimu ekintu kikyuseemu unamuwala mpya amututte autu laavu y'ekibuga outing eba ku biiki mu kyalo mwesogga ebimwanyi kolono kofi eyo ate zikwata akasaka kolono nga yakuta akasaka bakunoonya nga sibakulaba olabye laavu miguwa basaako migumu gisiba entendalu kati awo temuyinza buteesuuba naye osaako omuguwa nga manyi miguwa girimu ebikaaliwo egisiba embuzi endwadde nga tepalala nnyo kati bw'oteeka omuguwa ogwo ku kyesuubo kaba kaweddemu ndaba laavu habula laavu yekyalo enyuma anti ebirabo giba miyembe awo ate tegiba wala miyembe ntuntunu mapeera ate ono si yava mu kibuga ab'ekyalo batya ab'ekibuga kali fiiti olaba kali fiiti wano olaba kali fiiti awo kaakati ono nno ye muganda waako baali batulako emmandu engagga kyova olaba alabika bw'atyo aliko emmandu ya kinene naye kinene kyamukola obwavu buli mweno family ate munafu mulungi awo gujja kussa ajja atambula mpola mpola kali kumbe kanyina kali wano byekyalo bakekkereza obusiripa oluusi abwambala ayosa siripa ozambala ennyo zikaddiwa mangu abeerawo yekka ne mwannyina ono omwami naye alinga omukolimire talina mukazi wano abeera ne mwannyina yekka zane badde manyi nti omuyonjo olyera kiro babeerawo bokka nkooye ennyo manye gyenva si bibadde byangu piki yagigabe tuba tuli awo ate gwe kali balina muganda wawe Cosmas osanga nnyo famire nga mulimu abantu abaguba eddalu omanye eyo famire alina emmandwa nnyingi era balina gwe baazituuza kuomu bambi waya ne zibunduka bulasi waya bamutikka mandwa nnyingi era kyobola abagezi mu bika bazaala nnyo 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 kwegamba abantu basobole okuba ne bagaba n'emmandwa z'ekika naye zonna emu zituusa ku omu pambi waya zagenda
ku gym taxi mama. Bakireetedde emmere. Ale emmere y'ekyalo naye banzibu tewonya ddalu. Gwate omutali kabutto. Jangu gwono ab'engalo. Jakunzirugaza. Onzirugaza naawe. Kyokka bambi tonyonyogera. Laba koosima. Omukono gwe bamaze okunaaza gwassa mu ttaka. Muwe ettaka terirwaza. Ttaka terirwaza. Kwata. Kwaka emmere. Kunyokya naawe. Sawaani ensiiwa. Kwata. Akatogo nayiwa mu kikondoolo. Omuwala ne munnakibuga ne laavu y'ekyalo bannange ate enyuma tebaamu investment si jangu baby weni gwe omutuufu nkwagala nga awava erinnyo buli kaseera mba nkombawo naye simanyi naye gwe tolindeka anedda ngenda kutwala e Kampala tyayo waliyo amataala tyayo ate ne baganda bange nabo sina bembalekera kyogandi ogenda kufumbirwa baganda bw'omuwala bwakula ava ku lujja anedda nze sinnatuuka naye naawe nini kale ngenda kuzimbira ekiyumba mu bimwanyi nkusanga engayo gye ngenda okusanga nga mu bimwanyi bagala na laavu mpitirivu. Gwe omwana w'ekibuga alaze ow'ekyalo laavu. Singa buli nnaku lubeera weerete. Yamwetikidde emboona eyakkoona. Ab'ekyalo nabo ssebo kati kumbe koosima atambula ng'enkoko ennyolo mulaba. Gwe naye lwaki adduka mukoddomiwo lindako eno ludda gye nawasa koosima alinga gwe bayiwamu ensanafu mu kiwato jangu naawe ubuuze ku mukoddomiwo kweniyo gwe mpa enkoko oyo niyo gwe njiwa kweniyo gwe naagiwa sooka omuwa ekirabo kweninamu kagwogwemu yiyo gimuwe kwinaye muko ng'otagala muko efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Jankulage mukoddomiyo. Omulabye. Laba muko atunula ng'omuvumbike. Muko. Muka. Kalonduka mukoddomiwo kyokka ogaana okwata mukoddomiwo. Lindako. Mpasa mubala luba ne gwe nnina yakawona. Olengera koosima neera koosima layika asiimye koosima tasanyukangako bw'atyo. Wangi akumpadde gwe kitwale nti omuyembe enkoko gy'omuwadde. Kweni koosima akunjagaliza. Ni kale. Ate awo muko nja mwaga. Bayi muko. Bayi ng'oli eyo seeno. Agenze waka. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. Nga beeyongerayo. Laavu eri wano togirabanga. Laavu mpitirivu. Kakati sukulindeko Bebe nkomya neno olaba. mama
uno omusajja kikyaliko baba otaliyo Jali. ono tayagala amwerekere mutuusa kaino waliwo alaba wali kasawo kiririra naagala kale kankwongereko wali mu maaso ali mumuwerekera kyokka waliwo abalaba ne yeewuunya angwa beerera n'okwerera kumbe eddombere alaba firimu egenda maaso bye baby bye mukwano dombero yali mukava n'alaba n'agaba nange ebintu by'ensi nga bizibu ate olabwangako omulala n'otalabwa ddombero gwe kino kyendabye nkirabye keko keeka n'akawala guno oguvubuka gwegwo 1 2 dombero awulo olugambo lumwoki dombero olaba entumbwe kale kasita nkirabye dombero atambula lugambo lwerere efirimu egenda maaso nyangwe tugenda maaso akatuddako ewataata kenesi naku takyagala kulima baamunyiiza ngaeri omusajja atayagala kukola bwaba mbu baamunyiiza takyagala kulima oba mugambire ogenda okulima anyiiga bunyiizi mbu baamunyiiza kati ali mukubala mukolo gulina okugenda mu maaso abala inatemayo emimwa nyiigi 3 awo gyawo tenti endala ey'ab'ekyalo kuba omukolo guno gulina kuba gw'amaanyi mukolo gulina kuba gw'amaanyi nnyo jinja kumpuba emikolo gimuli bubimbu kumbe gwe bakolera emikolo ng'ali ku birala alina mu kutiguka namulaba gwe batamwagaliza mukyala ng'ajja munnange enva eyo kusaka kuba munaayi nagenza okubalamu tujja kwetaaga enkota nga 10 nobawo obudde ne baba bannange embaga yabanga ya mbaga balungi era ava kulambula wa mukulu munne kuba amaze omutegeeza ekiddako omwana agwase mwana munne ekyo kibenga nakyo kiggwa maama atya omwami ono kuba omugo gwakutte sajja muzibu oyo wakagoggo kale nga mga waliwo ekiriwo naye kino nange nadenya nakigamba ne nga bankigambe naye ne nga nyinza obutakigamba ekiki omwana abadde ki gwe mukazi gwe bagalulire yesebo sinze gwoba ogalulira nkikyoyogedde baganda ebe omwana baŋŋambye bannembo alina omuwala omulala kati mukazi gwe nkugambye nkirabye nva kutwalayo sente eri nva kugira nakani ab'omwenge bagenda kuyisa lwa mukaaga ng'oŋŋamba teri mbaga omwana yankubye amawe magundi nange sinze nakyagadde ssebo kati byebiki ebyo omwana akyusa atya layini twazigamba dda zibe ziti omwana azikyusa atya bansaasire nankusaasiramu ki omwana yakyusa nsonyiwa ssebo nsonyiwa naye nange omwana yampaddeko ekisula ng'oli mabega waakyo yamugamba bw'obanga olina ky'obalanga nze sirina kyembalaganyaba okuzaalibwa mu kitooke kyagongya hendule noola kati ng'asooka ayita abalala omwana afuna atya omuwala omulala nakyava ddiyo mu abaana b'abaana balenzi nga beenoonyeza abakazi abawala babanoonyeza banoonyeze kubanga omuntu bamujja mu famire ng'amanyi famire bw'alaga ne babayita bagezi bamanyi taata awuula kati tebasembera nnyo waali nkwagala wano
Njagala mumbuulire muganda wammwe ani gwaperereza era ani kayungirizi. Siyenze oyo kayungi yegwe property agent yegwe bayunga omuntu ng'akutta omugga ate nagajjangu nyinyonnyole obuuzi oyo mbuzi ani gwe ngamba mbuzi oli ate nolya ngamba mbuzi gwe ani gwe mbuzi omutuufu ani gwabimanyi njagala ombulira ani gwayagala awaani ewa wanyi taata bamuke fudde maama guli nno omuggo gwa mandwa gwakanyuze omwana ali ku mwana wa Kamulasi owulira linnya Kamuki nedda mujje muyiteewo maama adduse kubanga buli mwaka oguweyitawo taata nakuba omulanga ng'ogwo wabaawo akaaba mujje yatandika ddi ogenda ewa Kamulasi temukimanyi nti ewa Kamulasi watuzira ani kumwe yamuwa ekiteeso ekigenda ewa Kamulasi siyenze ani yamulaga ewa Kamulasi munzise baana mmwe munzise simanyi lwaki ebikoli munze gwe bibeerako siyabulolo saagala efirimu egenda mu maaso eni Mukama Katonda wange baana kikye bankoze yagamba sigenda kukikiriza ekyo nga ni gwaleetera ebyo nzire wa Kamulasi bawasaayo Kamulasi gwe twagamba nga takyamana mu lujja luno omwana gyagenza awanuuze omukowe wa Kamulasi wunajja atambula Kamulasi mwerere atambula Kamulasi yennyini firimba giyita My Precious yalaba kiri kyekyebeeyi ng'akumawo taata gye bali jangu otule wano abali mu bimwanyi bali mu kava Kenny omanyi nkwagala nnyo nali kubyeko ekintu kino mbadde nyala tukive ku ntono nava nenkuyita mu Kampala negamba jangu ofuka obuvunaanyizibwa nkufunira omukazi nenkuulako abakazi abalungi mu lujja lwaffe luno kuba tetuswazibwa noona twamaze n'okwetereeza abagenda obeera emikolo kuba nazzi kuno omwana omulenzi yawasizanga mu lujja lwa kitaawe akabonero akalaga nti omukyala amuleese naye omuntu gwe twalabira omuwala akuziddwa obulungi omuwala ategekeddwa omuwala bamututte ne bamulabika okuba nti bamutereeza owulidde nti ne bamutereeza bamutuuzizza nga wo kati gwe ate ogenda wa Kamulasi onoonyaayo ki oyagala kutubalagala taata ekiwoomesa kabalagala okimanyi kabalagala mubaamu Kamulali kuba aba abalagala ekyamazima kabalagala abalagala naye kabalagala w'ennaku zino omulya n'ogaa nga temuli wadde akabalagala n'ogaa ono lwaki bamuyita kabalagala kati ono ye ayagala muwala wa Kamulasi osobola okuteesa bulungi naye tusalawo tugenda maaso nze njagala muwala wa Kamulasi taata nze nakubuulira ne luli nekugamba muwala mumunjagaliza muwala mulungi naye mubawadde oyo omuwala nze nkugambye Robina era owulira buwulizi Robina kati gwe tugamba otya mbw ate muwala wange oli Kamulasi gw'oyagala tekijja kuba mpozi nga enkebuka njeddirako kawuuwo okiwulidde ekyo banga okimanyi nze nno nja kuva mu kika ky'enkebuka
saagala kummala ku mirembe bagiyita my precious patrol. Tugenda maaso n'ekitundu kino ekyokubiri. Omukwano gw'edda bwe gutyo bwe gwali ng'ab'ennaku zino abalenzi beefunira baana basanga bannaabwe ku midaala gy'ennyanja mu bidongo ku street nga basiraanye kati amakubo ag'okufunamu abaagalwa mangi. Laba mutabani wa Kamulasi kati akakufene enkota namba bwomu tuba tuli awo kakati gundi kiki mugarange ng'oli musanyufu nkuwe ku ffene wosanyuka nsobedde gamba bugambi wegala ku ffene ffene tumina kakati wabula simanyi nakumanya kuba kati nze nali nakubawa information otya fune kyo anedde okulya si kikulu naye nandibadde gwe ogwa information mwanga gumpaddenga ogwaki inza ababulira amawulire agali kwose agose kuno kumpama mbozi okufiirwa laba amawulire kati mwana nkugambye amawulire genninawo amapya agali kwosya tikulina katemba lya ffene nze sagala ebyo nawe ffene gye ngenda kulya naye mbadde ekyakulya amawulire obadde okimanyi sumulula obadde okimanyi nti ono omuvubuka Kenneth agenda kukuba embaga. Ulida amawulire agatandika nga ag'essanyu okimanyi Kenneth agenda kuwasa ekyo kya bulijjo era awasa mu kibuga kati mpa ejjambiya agenda ku Kenneth awasa agenda kuwasa kuwa omwala wa wano ate si wawala muwala ki wenyimiridde wano mukoddomi we nga mulaba ani naabwe mukoddomi wa Kenneth wuyo ali ku ffenaalya ekiki omutogo nze gambye gweddaawo mukoddomi wa Kenneth wabula abantu bagaba omuwala ono n'asalawa ate muwala ki mu kyalo kino oluddawo omuwala Kenneth agenda kuwasa ono omuwala bugira oli gwe sinnabaaga lwaki obaaga oyo kanaawe jjawo ate omululu kale nimbe temoba otema ebigambo abyogerera mu ngero kozi obedda ali mukulya nga tawulira kuwasa sokole wamagana kuwasa munankani wedda nkugamba muluno olujja sokolindeko Kenneth agenda wasa mu lujja muno ate tobanga weesiruwaza ate mulimu bameka olinamu mwannyuko jana kumma ffene atwala eri oba ffene omunyima nkubulidde amazima era obedde olabika toyagala ndye togeza n'okwata ku ffene kati ate nga lwaki si ngenza okugamba amazima kati tojja kulya ffene ono engeri gy'ombulidde ebigambo ebyo ate bane kati nkoze kikyamu ki nze gambye muwala we onabasanze mu mannyoko namusanze n'oli mwannyoko tegeera ondeke ndye ffene tegeera ondeke ndye ffene omanyi tekijja soboka ekyo n'atandikirawo kigaana tenyinza okugoogera tokera ku oyo nkanyugira mpisa empuni ampita mpuni manyi nyinza omunyira muwulira efirimu egenda maaso nemulya efirimu egenda maaso nayenze ku mpooma guno sisobola kuwulira mawulire mafu sisobola oli agenze yeekalakaasa kali kamukulire ongogenga okugera mulya mwana atobedde oliko gwe beerayo noonya mwannyoko omubuuzo lwaki agala Kenneth tokomerawo naawe baba kigonya yamugaa tokomerawo naawe kino kirina olugambo nnyabula tewabaawo anva manju
Najanzibako ffene wange. Chichi. Lugambo luno lugenda kungezza. Alizemu n'omunyo. Bogere. Fenale. Balombuye bulungi. Kati ng'akomawo. Nejambia. Wamusanze iye. Tobanga oli mukunsirwaza yagala kundyako ffene dda ffene kitatu yawula ate. Byogerage mazima. Wenkisanga nti nnimba omutwe gwo gwembejjula. So kukiza kyalo mpisaze. Kati ng'agamba ku kyemanyi ku mulenzi oyo afazali naawe alese olugambo nkutema ate nkoze eki ffenne oba gw'oyombera mu mukuwa nze tontemera bwereere yitawo tugende kale mutwale omumpadde tontemerwa ffene ita musajja gw'oli kikodo kati ffene genda kino nakyo sebo tekyagalaga bakigobe ku ffene kisajja kyattu kigenda kumbe nno naye yeefula avuddeko ale kati ayagala kuwa banne ffene mulenzi ono yavudde Kampala kujja kumanyirira muganda wange yegenda mu maaso kakati yatandise okwambala nga munakibuga ku wano nsonga kibaŋŋaana okwagala lina ki ekiri awo ki ekyatuuka kati ayagala kumanya lwaki bamugaana okwagala bali bamugaana okwagala eri mu kati nga munaye waliwo ebyabawo myaka ena emabega kiki ekyabaawo ekiŋŋaana okuwasa omwana kati nga mugamba bulire waliwo ekizibu ekyagwawo ekitabeerangawo kali nga amugamba maama w'oyo omwana gweyagala okuwasa ne taata we laddo yamyasaana olukubakuba ne lugwawo ne bagwa mu lujja ne bafa okumanya bafa baamalawo ennaku 5 mu lujja naye tebaawunya era abantu n'okubaziika babaziika bayimiridde tebabaziika nga babaziika bayimiridde wangi abantu batya nnyo kati munnange yensonga lwaki buli omu ku kyalo kuno famire yaabo tajjagalira ddala era bagamba erimu ekikwa owasaayo oyinza naawe okulabika ndi ekintu ekyo kijja ewaffe taata kyatya okumuzika kati okumanya ewaabwe gaalima wano nejjembe erirabika eyattabaliri eryasula omwana waabwe omulala eddalu kosima muwala wuuyo bannanga bawala abalungi baba n'ebisiraani laba muganda we baliko emmandu engagga naye babonaabona onaata gwe yamuwoninze woninze dda bondabako amatompita kapa amaaso gakulinga amasune efirimu egenda maaso kati nga amugamba akyukidde ddala luli abadde amuwulira mu bintu ebimu babadde nga abateesa naye kati tebakyateeseza ddala naye bw'oteetereza mu mbi kati nga amugamba ebintu by'okola olina okwegendereza mwannyinaze ojagenda wasenga oba si ekyo ŋŋenda kukwata ekuba onkuza ewa ssenga bulamu ago ge mazima yamugamba oba si ekyo agenda kukwata ekuba amuzza ewa ssenga nga mangu wekirizodde mu mbeera egenda maaso kaana kalina emputweka ate bannanga omuwala bw'afuna omulenzi amwagala ataama kale muganda wamuga ebeera mwegendereza yagamba ebyosaaga kale noono wuuno balina ekikuuno mu lujja kale ate nze ekikuuno kiŋŋaana kwawula ono aliwo ekikuuno kyali kyabali abaafu omuwala sisobola butamuwasa kati kumbe noono naye wuuno ye muko naye si mwetegefu kuba muko omukoddomi ng'ajja omukoddomi atambula nga yina nnyini muluka ono yeeyongerayo basi kenesi wangisebo kenesi onjagazaaki ate nakoze eki bannange
Kenneth onjagazaaki Kenneth wakito negendereza mukama wange wafukamiza kigasiya naye mbadde nsaba nawe bannakoze ensobi Kenneth va ku mwannyinaze Kenneth ebiboozi byebyo mwe mwagamba muwasaba mu kibuga simanya abawala b'eno tebalaba ku mataala balimu enzikiza taata munnange nali sinnalaba atannayitaayita yatenda nnyina okufumba kati ngamuga nkubuulireko va ku mwannyinaze olabye ku lubiriiziro nja lukulaga Kenneth ne munnange ndi mukwano okwana waani Kenneth okuddamu kulaba mita 2 kebeemu ng'olina mwannyinaze gwe jakujjako omutwe kulye bulungi ate atalina mutwe taba mulaavu bw'oba omutwe tekuli oba tolina laavu ate onoogikola otya laavu omutwe gwe gukubulira ekiddako kalaba gwe baaganye okufuna omulenzi ali wano atunula nga akajonjo ng'awandiika ebbaluwa baamugaye taddamu okwesembereza Kenneth mpozi ng'ekika kivuddemu lava eruma lava eruma oli nagamba ekintu ekitaliyo kyonna tekikola makulu ekitaliyo kyekiriwa mukwano Kenneth wetuukidde okuwandiikira ng'omanya akabengo kankuba bakuddamu okulaba era laavu yaffe erabika ezeemu ettaka erumira laavu yedda yali enyuma bannange yali nga ya bbaluwa anti ogiwandiika Mande aye n'ofuna obuzibu ogiweereza n'oli gw'ogiwadde omutuukako etwala ennaku kale yinza otuuka olwokubiri olujja wiiki eddako okuva lunaku lw'ogiwandiise naye ng'ekibeera mu nnaku ezo zonna eziri awo eza wiiki oba mukulumwa n'akomawo baaba wejjambiya mukaaba n'okaaba amazima otulemere kati olabika oyagala kuntabukira nze bulijjo wano bwe ndwala ne nkugamba nti nnumwa tokaaba naye ate okaabira atalina mulwadde ekitegeeza bulijjo ssebo bw'oŋŋamba nti onjagala oba onkiina muganda wange naye kati kye ŋŋenda okukola ŋŋenda kwetikka nkutwala ewa ssenga ku kyalo kuno nkuggyeko era yanguwa oyunje kali akanyaala koba ofumba kuba abagenda balya bunyaala kwata ekiso tosaamu wadde ebinyeebwa yanguwa saamu katunkuma oli obunyaala tugende efirimu egenda maaso akabaluwa n'akakweka bamugambye agende afumbe emmere bamutwala wa ssenga badde ano kwesiriwaza kati yenna batte Bashira original names ng'ayitawo agenda ayunja ettooke bagenda mujja ku kyalo bamugayo ekyalo bagenda kimujjako oba oli ayo banajjawo embeera laba akatooke ke bamugambye kati kyeyakola ng'ateeka awo ekyambe oba ekiso ng'akwata bbaluwa ye jjukira ebbaluwa ayagala atuuka eri Kenneth ayagala ebbaluwa etuuka eri Kenneth naye etuuka yeetya ng'addukayo bamugambye kufumba yadduka buddusi kati oba ebbaluwa agenda giwaani kati yakola nga ajja ku kyesuubo kuba ebiseera byabwe bisinga byonna baabimalanga wano kati anoonya waagissa Kenneth wanaagisanga atabuddwa yesewa maama Kenneth ebbaluwa anaagiraba eraavu bulijjo eruma bweti bannange eraavu eruma ebyaddala
bannange kaakaabira ddala ate nga bamanyi kitole nnyina waako we yafa sikaakaaba irava eyinza okutunuza ng'ekinyira ng'ekuluma kati alaba ekibulooka wano bw'alaba ekibulooka ng'ate agiteeka wansi wa kibulooka kirabika ndowooza eno yali mailo bulooka yaabwe mailo bulooka efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso ng'alekaawo jakwate kubo yeyongereyo twagala tumenye ludaba gye bigwera ngadduka ave wano oluvannyuma maama yuno taata kata kyalina mugga alina muyini kireka wano sibakyawulira kati owulira emirembe enswadde abantu buli omu yenna akimanyi nti ngenda kwoleka nimba lyamu olukwe abantu bonna abe twali tugambye tugenda kugira noddaawo ne muleka okuba ni mutumalako emirembe mutyo buli muntu ngenda mugamba nti bannange nti omukolo gwasaziddwamu bajja gamba tuli bamululu efirimu yino labayo bw'atunula maama efirimu yino owaki neyeyuyumba bwokyo kitaffe teyayumbanga atyo wabula atereka bulungi n'essaati za kitaabwe engeri kiri yasika zakyayambala kitaabwe yali musajja munene n'omwana wa nyumba muno ne bakole atabuddwa nnyo kuba baamuliddemu olukwe tekyali amuwulira ekyalo kyonna kyonna kiri mu mwogerako nga bw'ali ew'omululu nga bwe yaganye okuwasa kubanga omwana we tebaagala kusipendinga mbwe emmere baagala bagiddize kati ekyabantu yadduka agenda ku kyesuubo yakisanga n'okwewuba kyewuba oba abaddewo ye gwayagala oba abaddewo kati yakavaawo maama wowe ava ekutambuza nga alina ku nvunza n'asooka kakkanamu bagiyita my precious patrol tugenda maaso nina mukwano oliwa yalinya ku kibulooka ayita nina muwala wa Kamulasi naye sebo connection z'omukwano nzibu bakale kyamuwanisa ku bulooka kati nemukuba n'ekigo naye agenda okwetegereza bulooka mu kwefungula kakuliko ekipapula waliwo yali akikweseeyo laavu zirina connection omukwano Kenneth yawandiise ebbaluwa munange Kenneth gwenjagala ennyo gwesiwulira nti njagala okukyawa nze munaakwagala ennyo bwe nti ewaffe gwe batabukidde ne bagenda okunzija ku kyalo obutaddamu kulaba
Era ebbaluwa ew'ogisomero oyinza obutaddamu kundaba oba oli awo ne bwendifu oyinza obutaziika. Oli bulyo. Bannange. Nayiringita. Mulamu. Ebintu byange yange ebisibyange. Kaakano maama ali wano. Kenesi yali nnyo wano ki. Yamugamba Kenesi yatutabulira ddala. Oje yeji. Buli kimu kyonna kyonna ekigenda mu maaso. Ani yagiyiwa. Ebintu byatabuka. Yennyini Kenesi. Kenesi yayiwa pulaani yali eya kitaawe. Yamuwasiza Robina. Naye ng'omwana agaana Robina tamwagala. Kwenka tugenda kola tutya? Nze kennyini navudde mu kibuga nga manyi ngenda kujja tube nga tukola ki? Tukola ku by'embaga era ekyandeese byakwanjula. Nange siwali kyekolozeeyo tolidde mukolo gwa mbaga. Yesenga wa Kenneth. Ate nga bulijjo Kenneth. Ekyali kyamutwala mu kibuga omulundi ogwasooka oluberyeberye Senga yamugamba okudda mu kyalo. Ng'alina okulabika kandi yagoberera kyeyali amugambyeko. Kye kyamuleeta kwali kuwasa. Kenesi bamufunira omuwala. Omuwala n'amugaana. Ye family eyagala Kenesi. Mulamu. Atolowooze mwagala. Temwagala. Ani. Family y'omuwala teyagalangako mutabani. Kenesi ono wange gwe manyi. Laba. Kankuzingire gwe ndagalodde mu kibuga. Agaana Kenesi. Funidde amapaapaali. Oyo mutabani ogwogamba nti basobola mugamba. Bamukubirako ku neni. Kati ng'amugamba Kenesi baamusuna kibooko olunaku lumu. Namunyiga emiggo wiiki namba. Baamunyiga emiggo wiiki namba. Temwagala. Kenesi wange gwe manyi yennyini. Njagala olabe. Siba tuve wano. Musibira ndagala. Yennyini. Genda mu kyalo n'otafuna ndagala. Tula emiggo. Ng'ekimukubya bawala baafu. Njagala olabe. Nakaananga kunyiganga simanyi nange baganda ebyo be baŋŋamba nti baamukuba oyo mutabani. Baba bali awo. Tulina n'obudde tazze nantambula anti tebazze na mmotoka Senga ayagala genda kwata takisi ng'obudde bukyali. Naakola ki munnange? Era genda bugenzi nga yeesogganju. Kenesi ng'akwata bintu bye. Avudde wano naye. Kasita Kenesi yamanya nti omuwala ekyalo akivuddeko. Kasita yamanya nti omuwala ekyalo akivuddeko Kenesi naye n'akwatamu ebibye ebyanguwa. Sawa ezo. Muyambe ku munnammwe. Bw'ondola jangu otwale. Najja yeetikireko Senga bamutwale awalinirwa emmotoka. Embaga yasaliddwamu tekyali kwanjula kulala. Ng'amugamba naye Senga tuuka bulungi munnange Senga. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kati ne bano baabano. Tugende. Kutwale ewa Senga nkujje ku kyalo kuno. Tulabe Kenesi gy'anaakusanga. Olwaleero naye wajja okuva ku kyalo. Ajja kitegeera kankutwale yangu olinye. Tekaagala genda. Tekaagala genda tuula wano awagonda. Ayina piki ye piki yange yino ngivuga ngikekkereza. Agibaliriranga munnyo nti wojje ggwerera. N'omugere agisamba agamba bambi. Tuula nkutwala. Yamugamba atuula amutwale. Saagala. Kankutwale ewa Senga okitegeere. Nga beeyongerayo. Taata Kenesi. Mwana nanswaza. Bantu ku kyalo sikyawera. Bulijjo nze kyeyamaani. Kati bajja kumpita oba ani simanyi. Naye bano bo abagenda bagamba tujja kugira emikolo tebagifaako. Tebaagala tubenga tulaba kye tukola. Kati kumbe ne Senga w'oli omuwala naye awulira yeetamiddwa.
Lwaki bano tebabako kibakola kigenda maaso? Abajja yeeyombya n'asanga mukulu munne. Ye tonyambye. Munnange Katonda akunsuddeko anti nange mbadde nzija eyo. Onyinyonnyole nnyonnyonnyonnyo. Nyoge. Bwera. Bulasi. Bulayi. Mutya. Ge mulaba eyo. Owulidde agafa eyo. Mbadde. Abaganda babuuza baaba. Kukutegeeza. Mbadde ndeesa amawulire agasuukunda. Ate lwaki kasuukunda? Abaana ono omwana baana batujemedde. Takukuba nnyo bbomu omwana nendyoka mugamba n'agamba tajja kuwasa mwana munno omwana yankoze ekigenyi. Tufudde. Wangi Nga gwe maama w'omwana ne bagamba omusajja yazize muwala okola ki? Mwana yazize mwana munne. Wowe. Ate senga ennaku zino abadde bize. Omwana nga abadde agezaako kubanga ateeka biriji ku buli kimu ekintu kibenga kikola kintu kyekyo senga nga abadde akizimbye. Naye omwana bintu ebbanga lyonna ennaku ze bamaze nga beesoga obusaka nga bali mu lutabaalo lw'okuyimusa ebizimbe. Tufudde. Kugambye simanyi na kumanya. Nswadde buli wamu. Nze omukulu nsajja omukulu. Muzeeyi yawuliranga kimususseeko. Olw'abaana bano emibiri gye tuzaala obuzaazi. mwami Naye nsaba kisonyiwo. Genda maaso n'omwetondera. N'agaatama ekyagenda kukola. Ng'amugamba nti kati abantu genda bagamba n'emikolo ngisazizaamu. Ekyo tugenda kikola tutya? Hayi Mukama Katonda tatu. Mukama Katonda wange kikyonkoze. Nekikudde maka ga mwannyinaze. Era ngenda kukola atya? Bagudde ku kyokya. Enswadde. Nange enswadde omukulu. Bagudde ku kyokya. Kiri kibalagala. Busibu ki obutuuse ku mwana wa mwannyinaze? Naye maama bansa nya. Nze nyambo ngambire maama we temunkyawa ne munyima n'akalulu ekisanja ekijja. Ngenzi. Yagwa mukubaawo. Kisirani kye kivudde ku mwana wattu. Era ngenda kukola atya? Ne tugenda kuba no bamutwala wa ssenga. Kutwala gw'osaaga. Mukuba muganda. Sijja kugendayo. Okola ki? Eyo emmandwa kataagu twagisamira ne tugibikka. Tojja kutumanyira. Sogene gende wasenga. Boya kale tuyagala. Kaganyi kalabe. Kechanze. Akana kechanze. Va muzanyo. Sibamu ento nsobedde entami. Laba katunula. Ezo soka senga ino zisobola zonna zokola. Ya mugamba kati nkirabye. Olugezigezi lwoyisi nyagene. Sijja gendayo. Wode option yes. Salaweji. Ena kuyamba. Okugende wasenga. Ero yite utugende ku pichi wano. Kagana. Obogende wo mulenzi. Nate bogende amanya tebijja kunkwata ku tebivuna wapo. Nakumamu. Nakumamu. Kantwala omugugu gwe wasenga. Mugambe nti gwe mugugu gutuuse leero naye naawe ojja. Osaaga. Saagala kummenyiira. Osula otya omugugu omuntu agudde nze pula n'omugongo gumbabuukirira. Okujjako mubuuja ono omwana aleka alina kyanjagaza. Kati ate bw'abanga omulenzi ono yamutabudde. Omulenzi naye tulina okuleka tumufunira ekyomukolera. Efirimu egenda mu maaso. Kwata bintu. Siba ku piki bulungi. Siba ku piki bulungi. Tugenda maaso n'ekifaananyi. Saagala ebyo. Agikuba. Anagosaaga n'okusaaga. Mulenzi yakutabula. Tokyatuulira bye tugamba.
uno naye ono muvubuka kaba kamanyiiro andetako ebbuba gwenjira nsamba busamiti n'avaawo. Ebigambo bino bye byaleetera Mutakono okuleka ndi yamukyawa. Uno atumanyira yagamba tayinza kwagala muwala wa kuno. Kati omuwala bw'abanga amwagala alabika abaatuyisa mu maaso. Abaatufudde bayungwe olaba yampa n'omutwalo nga Beega. Kati we muwa omukazi era tasobola kukkiriza simba muko ajja kumpita Beega. Kati ekyo kye kimuluma. Disrespect. Ekyo tekikola. Kyova olaba wanga nnyo omuntu ekitiibwa kuba ebintu byonna biyinza okufuukira ebirala mu biseera mpawukaaga. Simuwa mwannyinazi. Ffe be yavuma n'agaa tetukola n'omutwalo gw'enja gumuwa okumulagira ddala nti siri Beega. N'akwata essimu ng'akwata essimu Senura mukikoleko njala mukikoleko bwangu njijja. Kadi yakubira bakyali balinayo bakyali bab'embooko squad ku kyalo kuno bali bakuba baaba. Mashini mulamu tuli mu kyokya kikyati tuli mu kyokya kiki omwana yamuzimba n'amuzaali ntono jangu kiki bannange ekizibu kyazedda kati ate ye Robina tamanyi nti baamuzize Setan mama eradde Queen mwana ng'onyiriridde obufumbo mulamu muli muti eno mujebaleko bannange ulira gye tuli si birungi akutandikira mu kaboozi sawe soko otwaleyo ensawo akutandikira mu mboozi okulaga nti watomedde dda mukyala nyabo kino kyampitiriza okimanyi twagudde ku kyokya kweni kiki anonaafeewo twogere ebyaffe ono omwana kyova olaba musindisa atwale ensawo kubanga pulesi ejja mmukuba omanye abantu okujja ku mukolo ne balyoka bagira omwana ne balyoka batugamba mbu simanyi omulenzi ssebo n'atwefuulira n'agamba ye tajja kulabika ndi awasa bawala baakulira mu nzikiza neneebuuza mu nju tewayinaamu ttaala kino ne kiwulira ssebo ne kidduka abomanya abaana beekyanga bannange omwana nzo yali yagoba omwana oli yaleetanga emiyembe nga manyi ngenda okufuna omukoba omukibuga mu mataala nange oliba oli awo ndirambulako Kampala roodi twakwatibwa ensonyi era kyova olaba nziruse ne ngamba omwana nandibadde embeera naye kamukomyewo gira mukwekako eno tuswala kumbe tebaswala naye talina mmere gyakumuliisa naye nga munyiivu muyitirivu taata w'omulenzi naye yagamba omwana yamuswaza nnyo abaana baswaza omwana mulenzi yaswaza nnyo kitaawe era omwana waffe ne ngamba obutamuswaza kamukomyewo abeera eno kumbe ekyaddala aba amuzizza omwana yatukola bubi nze olugoye lwange gomesi yange nagisiibyemu nga manyi bagenda kumpempya bw'osirika nkukutira ebigambo bino munange bisirikire era omwana waffe simanyi kye tugenda kola kubanga oba tugenda munaaza ddagala ki
Mukama alina kyatunyeza. Banga abo munnange be bangumya. Guma. Amugumya. Gumira. Era kawagumye. Kati Mukama Katonda yasazeewo. Era nja. Oba oli awo ajja funa omusajja omulala. Amin. Wekwasa Mukama. Amin. Naye kino kyatuyitiriddeko naye akati omwana oyo abeera awo omugumye nange navuddeyo wamubuuliza kale kakati mukyala njagala kugenda saagala kutuula ku lwawo njagala kugenda ndeke ate nzireyo nkole byenalese era naye ab'okukyalo kagende mbakunye kubanga naswadde n'enswalu Mukama naawe nabalese awo mu bujja nze n'enziruka Mukama naawe kale nnyama mbeere bulungi mukyala asiibudde amuzizza omugugu gwe kati tudda ku bakiboko squad baabano yabajja bajja kati olwo senga ne mutabani we baano boolekera badda mu kibuga baba batambula ab'embooko kiboko squad mwe gwe kano kikyati baasi banange omwana wange jangu lengera okugubya kireka luli twakumansa ntono luli twakumala ntono tugenda kukumala endala jangu tukumala ennyingi manyirawo n'abantu laba nnono bamuwalawala laba ono ekifuba kyali kikyabulamu naye alina swiki wanyiga nekyeyongeramu genda kebamukuba emigongo genda ne kosima omulalu namuga genda kati bagenda okulaba musajja agenda musu n'emigo kyokka ye yabayise ono mukaate mukambwe namugamba wuuyo Queen baby darling yeah kabadiki mutakada amanyi giwunye kakati omuwala oyo simukuwadde kumutwala era nakuŋŋaanyiza ab'emiggo bakubemu kibooko omuwala oyo nga waali ekimukuleetedde wano omusiibule kati ate mukayi n'ekizibu bannange muwala komulabyeko abo kati ogende ebyaddala tokunkola kintu nga kineno baba kazi katukatandika kwegayirira munange tokinkola kankikole mune baba naawe kigumire efirimu egenda ma era nga twagala tumenye ludda gye biggwera mulinde Kenesi nkirabye ekyaddala ekyamazima bulijjo mbadde manyi weekoza bwekoza nga nze nsaanawo naye wange otanjemeranga yakiraba ekintu ekiteekeddwa okuba nti kireetera mwannyina okujeema kikulu kyonna kadi bwe kibanga kyakwagala mukuwadde ne bamumuwa baaba ono engeri gy'obuwongo buyugayuga ayinza n'okwekyangiraawo kati awo kyokola oyina kuyingira buyingizi nsiko senga nga yeebaza ssanyu ly'omwana wa mwannyina lyessanyu lye naye oba lobbina bamukyaye yamanye ebisiraani oba bamunaaza bbuza byonna ebiro simanyi bagamba abantu famire y'abano maama waabwe yafa bamusimanyi kisiraani ebyo tebibakwatako olaba n'omulalu yeejaga kale nno kyali kiseera kyanjawulo nnyo akaseera kaali kasufu nnyo okulayika nti kye baali baagala ono amaze n'abatuukiriza ku ekyo kye baagala ye afunye gw'ayagala
ebyomukwano ebyandibadde nti abazadde mulina kubeera supportive eri omwana kyabasazeewo. Kyamakulu kye mulina okukola kubasabira Katonda ayimirire wakati mu bo. Naye wekiba nga sikikkiriziddwa oba nga sikirabise, mutwale mulalu agaye mutwale. Ate yaliko bamweyana kati bamweyana wakuwa ku 6 ku 9 eziwerera oba tolina kubaawo kuba ayinza okwekyanga. Bamweyana oyinza omusanga nga kuliko bamwefuulidde. Ne basiibula era oluvannyuma takisi ebeerawo emu ku kyalo bwekuleka oba owedde. Kale nno takisi gye yava bagenda Kampala nga bakwata nsawo. Jangu tugende eja tugende. Kenneth abadde asazeewo omugole amwetike bwetisi, abadde asazeewo omugole amwetike. Bamutwalidde nno mu ngoye zasaliramu ebitooke. Ngoye ze lava ebyo tebimanyi. Kajambo owa takisi asimbule omukote yekyanga mukayinzo ne mundekedde omulalu ne bamuwaayo kye bamuwadde. Awo bayi ate bano mbaagadde asasulira ku luggi lwa takisi senga ndi kantuule mu maaso otuula emabega olwawutuuka tula mu maaso tuuka mangu kijina kyesikira. Babayi Kajambo ono mututte owulidde tutemere baba bakuwadde tulaba kati mbatemere omuwala mwannyina mmwe tutemere zino zange ne bajja bakwate kubabenga bava wano. Laba bakiboko sikodi stajja soko mpe ngende miti ya tugende tujja kwerabira eyo. Nakwata kosima we. Kale nno eri naye bwetebera bisenge yolekera entandikwa y'enkomerero. Naye twamuleka munaffe Robina agezza okunoonya munne eyamuleeteranga amatugunda, eyamuleeteranga emicungwa eka. Robina yanoonya kumbe ne bulijjo kye yalinga abala endyo nnoonya nzono bannange gulabe gunkanze kimalaavuyo akuume.